N'ojja ng'opima buli okuva kati akalala okudda kalala fuuti mmeka? Ziteekwa kuba fuuti 10, fuuti 10, fuuti 10, n'omalako n'omanya nti eno layini ngikoze eki? Ngimaze. N'omala n'ofuna akagoogwa akalala, n'opima nti kaakati wano, bwe naatuuka wano, okuva wano ku layini eno okudda ku ndala zijja kuba fuuti 10. Kaakati n'okwata akagoogwa kano n'okasiba wano w'okoze eki? W'okubye. Oluusi tuyinza okukozesa ne bwe tukozesa oba muggo oba eri gye wasookedde pima 10, ne wano pima mmeka? 10, ezaawula layini eno naki n'eno. Ddamu osimba akaki? Akagoogwa akalala. Kati awo tuba tulina era tuddamu ki ekimu, tugenda tuteekako obuki? Obuti. Tetwagala kusimba bitooke bino nga tubiwadde amabanga mangi ate tudiibuude we tulimira. Owandibadde ebikola 400 obimalirize ng'olina ebikola 1000 bimeka? Kyokka nga amafuta gossaamu okugenda okulabirira ennimiro eyo gandibadde ge gamu n'agalabirira ennimiro y'ebikumi ebimeka? 400. Kati bino bye mbagamba abaawukana nabyo ne babisomesa mu nsomesa endala, bannakyalo batera okugamba nti kati abo bo abatalima babiyigira wa? Batera okweyita abanoonyereza, balina ofiisi ezo waggulu eyo, eno wansi tebatwebuuzaako. Kuba bwe nnyimirira wano mba nnyimiridde mu ngatto z'abaki? Z'abalimi. Nze omu ku batono ennyo agamba nti nnoonyereza, naye nga nali ntuuse ku nnimiro ezisukka 1000 ate nga nkyazitambulako. Noŋŋamba nti oli Hoima, ne nga nja kujja, nti ogenda kujjira mu mmotoka, aga amafuta ganaaba ga ssente mmeka? Nti aa, ennaku gy'oyitamu ngitegeera. Bwe mba sinnaba kujja wuwo nga tonnaba kutandika lusuku, tolina ssente, nja kujjira mu takisi. Ne ntuula mu takisi, ne takisi njagala nnyo kuba mba mpuliriza emboozi abalala gye banyumya. Ttooke erigula ssente bwe ziti, bannange ettooke baliseera. Ŋŋenda okutuuka ewuwo nga maze okubuulira ky'olina okukola, nti ne mu bitooke kyusaamu, kuba nawulidde mu takisi nga ntambula nga bagamba nti mwandisimbye kika kino. Bw'otambulira mu mmotoka zino zi double cabin, simanya zimpa enkoni, mbu oli munoonyereza gwe, simanyi oba ogenda kunoonyereza ddi era ku ssaawa mmeka. Era bwe buki bwe buzibu bwe tukola ki? Bwe tulina. Siri mu kuvumirira, naye yeeyita omunoonyereza, mpa enkoni yandigitadde wali n'atambulira mu ki? Agenda okutuuka gy'alaga nga eyo yonna information gy'afunye kunoonyereza ezo zanditambudde. Ogenda kulaba bakamaabo bali abo waggulu abaakuwa omulimu, naye bw'ojja mu malimi baffe oyagala okufuna information, oteeka okufaanana nga bo. Kati ojja kumbuuza lwaki ate abala bagamba banga 12. 12 zaaki? Kubanga era ne bw'onoogamba 12, era emirandira gy'ekitooke gijja kuva wano gijja kugenda mu fuuti 14 gye ginaakoma, gye tuba tukomya, ate gye tuba tutandikira ekitooke ekirala. Kuba omulandira gw'ekitooke bwe guba guva wano ne gugenda mu fuuti 14, nga nekiri ekirala era gujja ne gukola bwe guti, bwe tuba tugenderera butasisinkana tukole fuuti 20. Kyenjagala okutegeeza nti emirandira gy'ebitooke okusalaŋŋana si luki? Si lutalo, kasita oba nga otaddewo ebyokukola ki? Ebyokulya. Wabula ebbanga erisembayo obutono 10 ku 10. Kati bwe tutuuka okusima ekinnya kino mwe twagenze tussa obuti, buli kati kwe wagenze okola ki? Oteekako, kateekwa okuba nga ekinnya ekigenda okukeetooloola, bw'oba oyimiridde wano bw'oti, eno yandibadde emu kitundu n'eno emu kitundu, ekitegeeza ekinnya kyonna ensonda zaakyo bwe ziti, nga ekitooke kiri wano, zino zirina kuba fuuti 3, ne wano 3, ne wano 3. Kitegeera bwewati. Kati okukka wansi ne tulyoka tugenda mu fuuti 2.5. Bwe ŋŋamba 2.5, sitegeeza alimira mu lutobazi, era oyo sijja nabbisomesa kuba tuli mu bbagobayo. Eri okulukalu litulemye okulima, tugenda mu ntobazi. Katonda ajja tukuba nnyo kibooko, kubanga lwo olutobazi yalwesigaliza lutulongooseza amaki? Amazzi ge tunaalya. Waliwo n'ebyokulya ebirala ebiri ebyennyanja bye tulyayo, ndowooza bwe kiri. Ate ndowooza tewali alya kyennyanja n'asigaza obutwa muki? Mu mubiri. Kyekimu. Ku mmere y'ebisolo gy'osobola okulya, eh? Oba ey'omuntu nti olya byennyanja nti, "Ah, era nkulabiddewo n'obulamu olina bungi." Naye ate kati tugenda ne tuyigganya. Kati eyo sijja kusomesaayo nti omu lutobazi akola bwati. Era ku tent abuuza olima otya mu lutobazi, tojja, sijja kukulagirira. Naye ow'oku lukalu saagala kulya bigambo byange, oyo ye ŋŋenda kukola ki? Mulagirira. Ekinnya okukka wansi 2.5, obugazi 3 ku mmeka? Ku 3. Kati bwe tuba tusima ettaka eryo eryokungulu, tulissa lyokka. Ate ndowooza bwe kaba nga kaserengeto, twandiritadde ludda. Kakati lino erimyufu lye tussa eno ku kaserengeto, kuba tugenda ddirekawo. Mundabye bulungi? Muntegedde? Kati ne tunoonya ebbaafu emu yokka. Bwe tuba tukozesa embeera etwetoolodde eya bulijjo, bwe baba busa bwa bumyu oba bwa mbizzi oba bwa kalimbwe, eh? Oba bwa nte, twagala ebbaafu ki? Emu. Ebbaafu eyo emu tugenda gitabulamu ebbaafu y'ettaka eryokungulu. Bwe ŋŋenze nnoonyereza, oli bwambuuza lwaki tugatta ttaka lya kungulu n'ebbaafu y'obusa, ekyokuddamu, ettaka eyo lisangibwa lirimu obuwuka obukola ettaka, naye nga tebulina byakukola ki? Byakulya. Biva mu busa ng'otabudde obusa naki? N'ettaka. Bw'otatabula busa na ttaka, oba tolina kyokoze. Kati olina obisoosaayo, obuwuka obufune ebyokulya, buzaale mangu, butandike okukola ng'ekisumuluzo okufulumya obugimu obuli mu ttaka bw'otasobola kumalamu, bw'otalina kujja ku farm supply, wadde mmwe abamu ennaku zino gye mu bujja. Bw'oba otabudde bulungi ettaka eryo, baafu emu ku emu n'oteekamu. Ekiddako, singa ettaka, kaŋŋambe kino kyekinnya kyaffe, tutabudde, tutaddemu ebbaafu yaki? Y'obusa n'ettaka. Bukomye wano. Ekinnya kikyatubanja ettaka eddala, wadde tekijja kujjulira ddala. Jjukira twafunye, twasimye fuuti 2.5. Tugenda kuteekamu ettaka eddala likome owali fuuti 2 we zirina okukoma. Kali akatundu tukalekeyo kabe nga kalembeka amaki? Amazzi. Katugende mu kinnya wakati mututadde ettaka, tusimemu akannya nga kasobola okwebakamu endu eno. Eno ndu ya kitooke, mu Lusoga bagiyita empandu, mu Nyankole nkyerabidde. Naye eno ndu. Kati bwe tuba tugenda okuteekamu endu eno, twandibaye tuginnyikako mu ddagala. Eddagala eryo tujja ddiraba, lyeriri wali eri. Twali nze nalijja mu middo, ngenda ku ttale ne nkwata omuddo ogwo ne ngutereeza ne nfunamu eddagala. Era nga bajjajjaffe bwe baakolanga ki ng'ekyali Edeni, bo bwe batyo bwe baakolanga. Katonda yali yabawa amagezi. Kati ekyaffe kunoonyereza ku magezi gaabwe ne tulondamu ebitugasa eby'omulembe guno, ebitatugasa ne tukola ki? Byonna tebiyinza tugasa. Kati endu eno nga tunaagisimba, togiteekamu bwoti busimba abamu bwe bakola. Ekibuuzo, bw'oba osimba ekikajjo, okisimba otya? Busimba oba okyebasa? Kyebasa oba onoonya ki? Kifulumye emirandira miki? Mingi. Emirandira bwe giba mingi, kikula ku speed. N'endu eno kyekyo lwaki tugiwunzika, kubanga enkolokolo erina ennyingo. Buli owali olugogo nnyingo. Kati bwe lutandika okuvunda nga owunzise, n'oteekako ettaka, ate okuvunda kw'olugogo okwo kuleetawo embeera ennyingo werubadde okufulumya emiki? Emirandira. Gye gikoma okuba obungi, ye sipiidi yaako mu kkula. Ate bwe kakula ne kafulumya endagala nga zeezo, olwa sipiidi eyo, kuba sipiidi bweba waggulu n'ekitoke kifulumya endagala nnyingi, omuwendo gw'endagala gwe muwendo gw'ebiwago. Kyekyo lwaki abasimba bwe bati agamba ettooke erisooka liba ttono, kubanga ekitooke kifulumya emirandira miki mitono ne kifulumya n'endagala ntono. Nga se sayansi owa bannaffe bali abaatusooka ne ngattako n'owange gwe twasoma eyantwala ku kasozi kali e Makerere. Mu lufuuti baba batuyita ba botanists, bannabimera. Otunuulira ekimera n'omanya kye byetaaga na lwaki okola bw'otyo. Ate bwe biba nga birina akakwate akabifaanaganya n'osobola obijja eno okubizza eno, obwo bwe bwongo bwe bukola ki? Bwe bukolera. N'otakoppa bukoppi nti nga mpulira baatugamba. Kwegamba osobola okukitambuliza ku kikajjo, muwogo n'ebirala bye tutera okusimba bwe tutyo. Naye wano twagala kikule ku ki? Ku sipiidi, ate kituwe enkota ennene. Okusimba tukumaze. Okusimba kwe kusoomooza okusingira ddala okutera otutawaanya. Kaakati bwe tumala okukassaamu ne tuzzaako ettaka, by'olina okwetegereza era byendabye ebyasomoozezza bannange abamu abazzaawo ne baŋŋamba nze nakikola ne kikola ki ne kigaana. Baddira ettaka lyonna ne balitabula n'obusa. Bw'amala oditabulamu obusa n'asimbamu akatooke kali, kitegeeza ebiwuka biri ebiri mu kumerungula obusa bwe bimalawo obusa nga binoonya akaki akatooke kali, nga bitandika kuki ku ngogo zino ezitandise okuvunda. Bwe binyumirwa emmere eyo byongera ddala n'enkolokolo nabyo ne bigikola ki ne bigirya. So kye twagala kateeka eno waggulu mu ttaka lino eriri waggulu, kati liri eri wansi libe nga terisembeza biwuka biri mu kukola ttaka, wabula lisembeza busembeza bikoze eki bivuddemu, kuba tusiima mu mbeera ng'ettaka litandise okubisiwala oba ne tufukirira bwe tuba tusazeewo okufukirira. Kati obuntu obwo obutono kayinza okukufiiriza faamu yo yonna. Era ebiseera ebisinga abaawukana ku nsimba eno akwasaako makkati ga bitooke. Bw'aba afunye ebitooke 100 n'abisimba, ojja kwesanga ng'akwasizaako 70, 60, 50. Naye ate bw'agoberera eno gye mmugambye, bwe biba ebitooke 100, 90 biteekwa okudda. Kati olusozi oluddako lwakulabirira. Naye olw'okulabirira olusozi olwo lulimu ebigambo bino, kuba sigenda kugenda step by step. Ekisinga obbakaluubirira era ekitawaanya emitwe gyaffe, waliwo enjogera egamba nti enkumbi teyita mu ki? Mu lusuku. N'ab'emmwanyi nakibagamba jjo ne mbagamba, mugamba nti enkumbi teyita mu mmwanyi, kati mutandise kukola nsuku za seminti. Lwaki bwe wali ng'osandika okusima ebinnyo wasooka kukabala, kati ate ogamba nti tekiteetaagisa ng'emyaka giyiseewo? Amazzi ganaayitawa? Mugula byuma, ssente muzoonoonye, muli mugula byuma, byuma ku byuma, mufukiridde era tebikola ki? Tebivaamu. Ebyuma tubyetaaga, fine, naye kifukirira nnimiro eri mu mbeera ki? Kyandibadde nnyongereza nga biri ebigimusa byabali bwe mbagambye, nja bagamba eyinza kuba nnyongereza ng'ate omaze nokugenda bakebedde ettaka ne bagaa kino kye kibulamu kino, n'olyoka ogenda n'ogula ekyo. So sigaba muliraano yaguze nange kankole ki? Kakati ekyo tekikikola. Kati wano mu ndabirira ekisookera ddala ky'olina okumanya y'ensalira. Engeri gye tulina embeera nga omuliraano tegukyayokya bbiri, luli walekanga olusuku nga tolusalidde, oba walekanga olusuku nga tolusalidde, naye nga tulina enkola endala ezirwanyisa ebiwuka ng'ebiwuka biki bitono. Okugeza oli bwe yamalanga okuyunja ettooke, emigogo gino yagigogombolanga.